ndaba nnyo rumors ezigenda maso ntate Kenzo yava mu Bobi Wine yava mu People Power Kenzo yakulya mu rupe Kenzo yakola bwati Kenzo yalivoko nnyo kati ya sirika na ye mazima gennyini namwe mwennyini abanda bwe mba muna mukimanyi bulungi kyokuvala nayimba volongo tosiranga mu kufuna mirembe era ne famire yange kyagiviirako okubanga yasanjuka nga bwe mubimanyi buli kimuze mu kifolowi nga mukimanyi emboozi muzirabye abasajja baziba bizikyusakyusa batangana boogera kino boogera kiri nga kibalabira kibalagira ddala gye nalindaga oba okitegeera kuba lwe nayimba ennyimba ezosiganga mufuna mirembe obulamu bwange bwonna nakati famire yasanjuka nsula eri nyimba yange najugula omusitikamulikalamba eri eri bintu byonna byansukako mukimanyi kati era mukyagala mbeere nga mbeera mu mbeera bwetyo mwagala kunguzi temwagala nfe mwagala kunsaddaaka kiki okitegeera this is too much so nensalawo nze ng'omuntu nti kansooke nzikakkanemu ebintu ebyo mbeerambira babulamu abava maaki njagala kyenjira njagala okubeera obulungi nomirirwa ensi yange naye nyina okubeera omuntu ayebeeramu kuba nze ndi omu nga bemundaba nafuna ebizibu entebe mwabiraba tewali yalinnyayo abantu baabasiba abantu baabakuba abantu bano baafuna ebizibu teri yalinnyayo nabeera bimala bw'omu nga nze kakati wemanga ndi omu nze edi Kenzo neekwatatentandika okulwana olutalo sijja kusobola kuba ndi omu kiba kitegeeza mugambi mbanga baagala okunsaddaka so nsirise ebintu nabivaako kanzire mu ndongo yange nsobole okunoonyeza abaana bange ak'okulya n'abantu bange mu ngeri emuhumu uganda njagaliza mirembe njagala ebeere bulungi njagala ebeere musana I'm here for peace I'm here for uganda okuva ku leve eno egende ku leve endala ey'okula saagala munnayuganda yenna afuna buzibu saagala tubeere awo tusige obukyayi politics afuke politics tuvene mu luganda lwetulina okusyaginga bannayuganda then of the day nga politics yena walina biki batulina uganda ekuprotectinga ate tulina kyetulinawo kyetulinawo kyeki gwe mukwano nabini ebintu by'abaganda baffe ebiriwo tusobola otandikira mu tweyagala netuyimba ennyimba netusanyuka buli omu naaba mukwano gwa munne no matter the difference nze ng'omuyimbi abwenyina okugiramu oba the end of the day ne bwaba mukulu wange alina olugendo lwagoba nti agala kujjawo ono yatulewo naye ate nze saagala dde obwammeeya wa Ndumala disiku basijja kusoma so kyennyina okukola kwe kugatta abantu abo benda babaawukana bagambe baganda bange fenna twagala kati nze sijja kukikwega bantu bakimanyi bulungi nyo zinaakulaba eganda erina change ey'emirembe ey'essanyu kuba njagala change buli muntu akimanyi era nze nkyogera sinza kukikwata but at the end of the day sirina kugenda nnyonnyonnyo atawalizinjaku I will get lost nakusigala nga ndi muntu ayeebeereramu nemmanya wa wenyina okufa n'okukoma naye bwe naayita wenyina okukoma nja kufuna ebizibu ebisinga tekubyenfunye banamwe mukimanyi we bintuusiza balinayimba ennyimba ebyo bintu byafa era bwebabaokitetemuyongera byeyo yagala nnyo muganda wange yagala nnyo okkoozi ye naye nyina kutambula mpola otherwise nsijja kutuuka gyendaga bwenaaba nga ntambula ku peesi buli omu kwayagala awo bwendi wali emotional buli kimu kisikyangu buli muntu atunuliza buli maaso malala buli muntu ayagala mbeere mu mbeera ndala simanyi kukola.